wano abantu babbibwa sente mu banka oluvannyuma lw'okwewolayo sente. Bannayuganda bangi naddala abalina bizinensi batambulira nnyo mu kwewola mu bitongole ebiwozi by'ensimbi, naye nga abasinga obungi baddukira nnyo mu banka. Omuntu yeewola sente mu banka ne bamubinika amagoba aga waggulu ennyo agatakkirizibwa mu mateeka. Okwo ne bagattako n'okutunda ebintu bya bakasitoma ku nnyondo, kyokka ng'ebbanga ery'okusasula terinnaba kuggwaako okumalayo sente ze beewola. Abantu bangi abaali bakola obulungi mu byenfuna bagudde olw'obutali bwenkanya obwa banka ze beesiga ne bagenda ne beewolayo sente okuddukanya bizinensi zaabwe oba okukola emirimu egy'enjawulo. Kyokka banka zino ne zisalawo okukozesa obulabbayi n'olukujjukujju okubanyagako sente zonna ne basigala nga tebakyalina kye bazzaako. Katutandikire ku nsonga eno yennyini. Twanukoddeyo ensonga y'omukyala Kizza Ruth Nakirijja Nalongo, y'omu ku abo abazze ne beekubira enduulu gye tuli wano ku TM Sigano Mazima. Mu mwaka gwa 2019 ono yeewola sente akawumbi kalamba okuva mu banka ya Equity. Naddamu ne yeewola obukadde 5, oluvannyuma ne yeewola obukadde obulala 3.5, n'asembayo nga yeewola obukadde 3. Okusinziira ku biwandiiko bye yatulaze, agamba nti sente zonna yazisasula n'azimalayo. Kyokka kyamubuuseeko, banka okuvaayo n'emutegeeza nga bw'ekyamubanja obutitimbe bw'ensimbi. Ate n'etakoma okwo, n'ekwata n'ebyobugagga bye yawaayo ng'omusingo n'ebitunda ku nnyondo, bw'atyo n'asigalirawo. Ekituufu kye ki ku nsonga eno? Twasobodde okufuna ebiwandiiko byonna ebyogera ku sente zino okuva mu Equity Bank, wamu n'ebyo ebyavudde mu kkooti Nalongo Ruth Kizza gye yaddukira okwekubira enduulu. Ebiwandiiko bya banka biraga nti yalina okusasula ebbanja lyeewola mu bbanga lya myaka 10, nga kitegeeza nti lyali liggwaako mu mwaka gwa 2029, kubanga yeewola mu mwaka gwa 2019. Kyokka banka ya Equity yatunze ebintu bya mu mwaka gwa 2023, oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka 3 gyokka bukyanga yeewola, nga kitegeeza nti mu bbanga eryo yabadde akyasasula era nga tewali kabonero kalaga nti alemereddwa okusasula sente ze yeewola. Nkimanyi bangi abagwa mu kiti kye kimu ekya Nalongo Kizza. Mwewola sente mu bbanka wabula ne zibeefuulira era okukkakkana nga zibatutteko ebyammwe byonna, kyokka nga sente abamu mwazisasula ne muzimalayo oba olunsi nga mubadde mukyasasula ng'ebbanga libaabawa terinnaba kuggwaayo. Katutaganjula ebiwandiiko bino. Gye tunaakomekkereza ensonga eno, ojja kuba naawe olabye ani mukyamu ani mutuufu. Kasitoma wa banka tumulina ng'agirumiriza okumunyaga sente ze, era ne banka ya Equity yennyini nayo tugirina okuwa oludda lwayo ku nsonga eno. Baani abali emabega w'okunyaga sente za bakasitoma abeewola mu banka? Olukwe luno baluluka batya? Biki by'olina okukola okusobola okubasimattuka? Gwe eyeewola mu banka olina kukola kikati okusobola okusimattuka abafere bano? Ate gwe ateekateeka okwewola, biki by'olina okussaako essira okuwona abafere bano abakanudde amaaso? Weetegereze ensonga eno nga tusinziira ku mukyala Nalongo Kizza Ruth olwaleero akaaba olwa banka ya Equity, nawe ofunemu ekyokuyiga. Kye tusinga okwagala kwe kukulaga amazima ku bubbi bwa sente mu banka za Uganda. Anti tweyogerera TM Sigano Mazima, muzukulu wa Mgema Katumba Gerard, nkomawo mu kitundu ekiddako n'okutaganjula ebiwandiiko kw'oteeka n'okwogera n'abo ababbiddwa sente zaabwe mu banka nga bamaze okwewola. TM Sigano Mazima.